Ono ye Kampala n'emiriraano. Nateete kyali kitundu ekyali ekyenzigotte era nga kyali kisaanikiddwa omuddo oguyitibwa amateete, awaava erinnya eryakazibwako ekitundu okutandika okukiyita Nateete kati. Nateete kitundu awatuukirwa abantu abaviira mu bitundu by'ebugwanjuba, era empewo y'ekibuga n'akawoowo kaakyo akasooka basooka kalozerako Nateete, olwo ne balyoka basaasaanira ebitundu ebirala. Pulezidenti waffe omulungi ennyo tumwebaza kubanga eggwanga yalijja wala era nga yaliteekerateekera n'alituusa ku birungi bye tukola ki bye tuliko. Nateete akolebwa ebyalo ebisoba mu 15 ng'abasinga okumuwangaliramu bapangisa n'abakolera mu kibuga kino, byonna ebyongerwa ku muwendo gw'abantu abangi n'omugotteko. Naye olwayo olutuuka n'oyingira Busega wali ku laawuni ng'oyingira Kampala otuuka ne Nateete n'obanga ate agenda mu kyalo ekkubo bwe lifaanana. Mu lutemya lw'eriiso okizuulira ddala nti Nateete akulira ku sipiidi ya kizungirizi, wabula abasinga okumukakkalabizaamu be abanoonya emmere eya leero. Enkulaakulana etabira awamu abantu okuli enguudo, wooteeri, obutale n'amalwaliro ebizimbiddwa biyambye kinene okubbulula ekitundu ekyali ensiko nga kati kibuga Nateete ekyeyagaza. Newankubadde ku mulabi Nateete yeeyagaza, abawangalira mu kitundu kino beekokkola enneeyisa y'abantu abamu nga n'abakulembeze balina ebibasoomooza. Kabadi abantu babakwata leero eyo kubedda nga abantu bawulira miranga, omuntu alwana terina afuluma kumutaasa. Ogenda okulaba oluusi enkeera enkya nga baamusse, embeera efaanagana bwe tugiruddemu nnyo. Zooni yaffe eno terina nguudo ziyitamu munda okuleka buno obukubo obutonotono. Myala ate nga baba batusaba obululu, batugamba tugenda kugolola emyala, tugenda bikola bulungi buli kimu, tugenda kikola buli nga kiri kiriya. Ebitundu okuli Mabiito, Kikere ne Nanfuka zooni abatuuze ze beekokkola olw'obumenyi bw'amateeka n'okusingira ddala abakyala abeerenga emisana ttuku, wabula poliisi bano ebadde egezezzaako okubalwanyisa. Abasajja batukozesa kondomu nizaabika, n'ogenda mu ddwaliro bannange n'owulira ng'obulamu tokyeyagala. Obuzibu obukirimu nti tewali bujulizi. So bw'oba olumiriza omuntu yenna nti malaaya, bujulizi ki bw'olina nti malaaya? So bwe obuzibu bwe tutera okusanga mu kulondola emisango bwe giti. Piki eno gye nvuga si yange, naye bwe ngiyingiza mu nnyumba ate seeraliikirira bulamu bwe, neeraliikirira piki y'abaana. Okitegeera? Naye ng'ate poliisi eriwa. Nti omuntu asobola okubbibwa naye n'atwala essaawa nga 2 nga talina tannakubirako omusirikale yenna. Naye omuntu oyo olumukwata n'omuteeka ku poliisi ajja kugoberera mu ddakiika aga. Ate twesanze nga n'abasirikale bakyali batono. Babakulembeze mu Nateete bagezezzaako okubangula abatuuze ku bumenyi bw'amateeka, wabula ekisinga okuba bobbi omutwe gwe mwala gwa Nalukolongo ogubooga ne ku budde obw'emisana. Naye enkuba bw'etonnya gusindika amazzi ne gabeera nga gavaayo ne gabeera nga gadda ne gayanjaala wano mu bantu baffe. Mwala ogwa Nalukolongo kyano era gwe twali tusuubira nti guyinza okubeera nga bw'owulira bwe bagwera ku Luweero nti ye Mecca, kuba guno omwala gwasitulako pulezidenti w'eggwanga ku kunoonya obwakyeyamaani bwa LC3 ng'anoonya akalulu ka Ssematimba. Omwogezi wa Kampala Capital City Authority KCCA Daniel Nuwabiina agamba pulaani n'enteekateeka z'okuzimba omwala gwa Nalukolongo zaggwa dda, wabula waliwo ensimbi okuva mu bbanka y'ensi yonna ze balindiridde okukola omwala guno. Na omwala guno design oba enteekateeka gye gunaazimbibwamu yakolebwa era weeri, naye ng'ekikyabuzeeko oba kye tukyalinze z'ensimbi ezinaaguzimba awamu n'okuliyirira abo abali ku mbalama z'omwala guno. Naye bamaze kati omwaka mulamba abantu tebakola, babayimiriza nga balinda nti bagenda kubasasula mu mwezi gw'omukaaga, gw'omukaaga ne guvaawo ogw'omusanvu n'okutuusa kati tewali ssente ze bali basasudde. Abantu balindirira okubasasula ssente ez'emyala okuyita mu ttaka lyabwe, naye balindira tewaliwo kikolebwa na kimu. Nateete asinga kuba mu bavubuka nga n'abasinga bataayaaya butaayaaya, ekyongedde obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. N'omubbi kennyini erimu obulagajjabo bwayo nga yo poliisi okugamba muno ti aa nti nze njagala tukole bwe tuti, bwe waba omusango ku poliisi nguzi, bw'ogenda ogamba muno ti ogenda otwale omwana ku poliisi yaganye okusoma, bamugamba nti mwana wa mutya omwana lwaki yaganye, nga bamukubamu mbooko. Tubadde tufuna nnyo emisango gy'okutwalira amateeka mu ngalo mu bitundu eby'e Nateete, engeri gye kiri kifo kikulaakulana, wabeerawo obubbi, then wabeerawo n'abantu abatwalira amateeka mu ngalo. Kikulu kya byonna kubanga ng'abazadde temuteeseteese baana okulabika nga batuuka ku bumenyi bw'amateeka obweyongedde mu Nateete. Newankubadde omulyamamba abeera omu, abamu ku bavubuka bajjumbidde okukola naddala mu magalagi g'emmotoka, ebyuma ebikuba kasooli n'obukozi obw'enjawulo. Abavubuka abakozi bayiya bizinesi zaabwe n'emisoso gye bateekako abavubuka gibalemesa abavubuka bano okukola. Nateete atawaanyizibwa emyalo egijjudde googolimbo ng'abatuuze batawanyizibwa endwadde ng'embiro n'omusujja olw'amazzi agalegamira mu mikutu, nga n'ekyewuunyisa abatuuze bejjanjabira mu kirinika olw'okutya ebbeeyi y'amalwaliro amanene. You can't judge a book by its cover. You look here and anticipate yourself. Tuli bamufuna mpola ne tugamba nti kasita gavumenti yatuteerawo amalwaliro, naye nga amazima gali nti bw'ogendayo ekituufu kiri nti tosangayo ddagala okujjako okuwandiikira ku kipapula. Kampala Capital City Authority erina enteekateeka y'okukulaakulanya ebitundu bya Kampala n'emiriraano, nga singa kinaateekebwa mu nkola omugotteko mu kibuga n'obumenyi bw'amateeka byakukendeera. Mu kitundu kyaffe ekyokubiri tuli bakutuusaako ekitundu ky'e Naggulu, biki ebyenkizo ebiri mu kitundu kino n'abantu awamu n'enneeyisa yaabwe.